atuli ku Ugandan Lifestyle mujebe lekoje mkuwasaganya amanyanze waswa Emmanuel mugaba mutyabwe mujyo sinzira Rose Constructions bebana fe abakola ku songa zo kuzimba enju ba plan ya mayimba nebirala waliwo omwalo ono omwala Olivia nakakande si Olivia sorry omwalo ono babale bamuyita Sauda nakakande Sauda nakakande ono okuva mu Saudi Arabia yafudde omwalo ono ebigambo ebadde biyitingana bingi nnyo about her death nga bagamba ebigambo bifulumye bingi nnyo story yasoose okufuluma yabadde eraga nti yafiridde maka ga boosi we nti era baatemudde mutemule olw'okuba nti contract ye yabadde eweddeko kino kyali kiviiriddeko abantu bangi okutandika okuwa amawulire ag'enjawulo amakyamu era bidandaba posts ez'enjawulo naye oluvannyuma mpulidde ku Calvin ng'ageza okunyonyola obukakafu n'obujuzi obulala n'ebituufu ekyaviddeko omuwala Sauda nakakande okufa. Njagala nnoonye Calvin wano kumpolampola ku line ajje asooka ayongera okutangaza about what happened about what happened exactly kuba engambo zibongesebwa naye nga nabye annyonnyodde nyina byempuliddeko byayogerawo Calvin ng'omuntu ng'alina byagamba about the death of this girl amanyikiddwa nga Sauda nakakande. Kyemanyi pa Calvin mufunye aze ku line njagala atubuulire what exactly happened kubanga alabika nga information singakawo n'okugezaho kubanga trashinga amawulire amakyama agaliwo nti omwana omuwala ono yafiiridde mu babosi be. Calvin nkwaniriza ndi musanyufu okubeera ku Ugandan Lifestyle. Gye baleko ssebo? Gye baleko waswa Emmanuel. Gye yali emirimu ngikola mpola? Yes, we bali kutangaza gwanga na kuvangayo wa information entuufu bantu. Abo ne fetukolera gavumenti mpola nga bw'omanyi. Well, nabu lwegulo twagutemu ekiyongobero. Okay. Essaawa zaabadde ziwera nga mukaaga ogw'ekiro. Ne tufuna amawulire nti muganda waffe Amida abangi gwabadde nga babadde bamanyi nga Amida naye ng'amannya g'amatuufu ye nakakande Sauda nti yabadde afudde mu ggwanga lya Saudi Arabia. Omukyalo ono yafiiridde mu lumu ya boyfriend we mu nyumba ya boyfriend we okiwulira bulungi? Bino byongamba otangaza kujjawo kyabaddewo oba? Sina kye ntangaza kuba nti kyabaddewo naye nga kye kituufu. Katunyonyole ekituufu. Ekituufu nti yafiiridde mu nyumba ya boyfriend we abadde ne boyfriend nga wa taxi driver. Okay. Okiwulira? So ba taxi driver abo babaawulira ennyumba nyumba enene y'abapoosi naddala mawanga g'abawalabu. Yes, sir. Ewana Uganda ndowooza bwekiri toyinza kusula na taxi driver mu nyumba yo so abadde nga boyfriend we era nga omukulu bebbirira n'ayingirira mu nyumba kubanga kimenya mateeka kitegeera boyfriend abadde lya Saudi Arabia okwebaka oba okubeera muganzi w'omuntu nga temuli bampeta. Olunaku lw'eggulo nategeezeddwako banne nti yagenze mu nnyumba eyo owulira bulungi ssebo? Nti yagenze mu nnyumba eyo ng'oluvannyuma ng'amaze okuva ku mulimu. Anakakande Sauda abadde yadduka ku saponsa we okiwulira? Abadde omu ku bakyala abadduka ku basaponsa baabwe nga ye abadde akola bibye okiwulira? Okimanyi nti abannayuganda bangi abadduka mu mayumba gye baabatwala ne badda ebweru bo ne babeera nga bakola emirimu gibabeezaawo egy'enjawulo. So abadde katigoni bwetyo okiwulira? So bwati bagamba nti olunaku lw'eggulo yagenze mu nnyumba eyo n'afumba kawo okiwulira? Nti kawo ono bwe yamutaddeeko n'asibira ate ndowooza bwe yamutaddeeko n'agenda ne yeebaka ku buliri oba otulo ne tumukwata kati kawonagwamu amazzi bwatyo n'asirira kuba yamutadde ku gas okiwulira? Kawo ono bwe yasiridde n'akola omukka omukka ogwo abasawo bo bagamba gwe gwamuviiriddeko kola ki okufa ekiziyiro naye nga yafiiridde mu lumu ya boyfriend we bamuyita Timo
Mbubuko yiba mwita timo ya ferite mulumu ye kati omuwala kuna njini makago ikino zabandi sawa nga musambu okay. Agendo kulaba imoto kaku GPS nge simbo te chorela kachomuwala kuna yeke ingila mua tenga kamera bajije kukuhange moro kezo baba wala kubazi monitari ingila kukamera zibateka munda chorela abana babu baba tambula zindu babere moro kanga baba laba kwa driver tutunye umuanga nyebidala okay. So yake ndo tulula kukamera nganzi jeko wato na agenda na tukiza timo na mubuza moro kujituwala wa ate kamero jeko yaachi chitegela timo na agenda na mugama mbevi sumuruzo timo na avigani yomu wala kukwekuita polisi okay. Chorela sobo ya ise polisi nebagena mnyumba nebagiaza nga polisi wujimanye bamugamba chichibi chibi kine batandiko kuyombagana so kugenda mu nyumba okujaza kwe kusanga mu mwale ya fudi okay okyolira so wenjo kele la timo ya kuatidwa ne muganda wa fumwala ya fili de mu nyumba yo abamutute mulambo guli mu dwaliro okay na emba so lwalero ya communicate nze ko nabo aba bawelo wishes bwati baagala mulambo gude waka okay. Na beta aga milioni 15 ngezo za kuza vuza mulambo waka okay. Ne nkumi sapu za kumukolera hello hello Tarvin Tarvin hello hello kweli kweli mkulila bulonji ee wakari ba milioni 15 nechi embassy sabye milioni 15 okay. Milioni 15 era naffe ze tuteekamu ebiseera ebisinga nga waliwo omuntu afiiridde ebwe okiwulira mpulira so tuteekamu ebiseera ebisinga milioni 15 naye nga ekigambo kyange kijja okusembayo ku nsonga eyo okay. Nja kukubiriza nnyo baganda bange naddala abavubuka mu ggwanga lya Saudi okay. N'amawanga Ngobulabula. Calvin. Okulira. Enkulira sebo, ogambye ogenda kubiriza avuka bakole batya? So, ekigambo kyange kitembayo ku nsonga eyo, nja kubiriza nnyo baganda bange na talaba nabo bubuka ababa bulinzi, okay. Abali mawanga gaba wala. Obuteese mbere za bikemo kati muganda wa Timothy tujaga mandi yasemanye nafsi. Okay. Hala watu bwe yageze naye yageredde mu kipe ekikyamu kulanga okuleeta omuntu mu nyumba ya sabonsa omusango kyembuuza kitegeera kati jjukira bajja muteekako omusango gw'obwenzi e Saudi omanyi bwe guggwera n'oba walabu buno obutategeera nti ddala omuntu oyo basobola n'okulowooza nti kigendererwa kye kyabadde kyakutta muntu oyo okay. Kitegeera wadde twafiiriddwa mwannyinaffe tuli mu kaseera kabi nnyo naye ate omulamu alimbo eyasigaddewo nga muvubuka muna Uganda munaffe naye ayolekedde akatyabaga okay okiwulira kakati yes, singa Timothy afuna kuyambibwa kumala wanji singa Timothy afuna kuyambibwa kumala ani singa Timo yes, tafuna buyambi bumala yes, kije kinza okuddako Timothy subira nti waliwo obuyambi kubanga gamba teka wegali gajja kulamula okay. Kitegeera abawala bwe banabo bategedde ensonga nga bwe twakitegedde bayinza obutamusalira musango gwe tulowooza okiwulira ne bamusalira ogw'obwenzi omuntu okufiira mu nyumba y'okuleeta omukazi mu nyumba ya saponsawo okay. Ogwono musango kuba kati omuntu oyo yafiiriddeawo omuntu yenna bw'afiira mu mikono gyo wadde wane Uganda olaba gye biggwera mbitegeera bulungi nnyo so kati so muganda waffe ekyo kyayolekedde weewaawo tetuyinza kumunenya lyali ttanyo naye bwatyo ala bwe yageze kakati yes, kiki wagamba badde basasanya amawulire abakeera okusasanya ebintu social media ebitali bituufu n'obukyayi abantu abo ebiseera ebisinga tetuba tetwagala kuvaayo nnyo okay. Kwogera ku bantu baba bawummudde okiwulira nebuse kuba information yeyo nze nabadde omu ku bannayuganda abaasoose okugitegeera okay. Naye n'ensirikane ngamba
wademanyu na fafudi tumuleka umore mirembi na ye chindi jie yo kwe kulaba ajeba anu haba gama nyo mundo ya filide mnyumba ya saponta umuwala kwe ya mose kwe gamba vera likiriza na babali mayumba ngana ya loza wanambala kumonto wa kikiba genda mbota ya wanabe mbire so katiche jo so chindi jie yo kwe kulaba ngangamba nyo mundo yo wana nukujuli zibu natu ulina ya filide wa boyfriend we boyfriend we wa hapo kuteka chalimu kumera abangala kuna information but tu kirenga tiba na sasa anya mauje gakanga kanga bantu balala okay yes kale toyanza nyo kwa Calvin amina okay yabade Calvin Rich Kayanja abada ageza kubanga alambula ku nsonga yo mwana omwalo yo Sauda nakakande ebyabaddeo kitalo nyo mukama mwambili gwe omoyo gwa kulamza kisa kali katulabati teka wana yuganda mena msaibu obiambi muveyo mkwatize kwa familia yu kuwa ntegede konti sponsor oba sponsor yunga mumuita guji ya soko kuli la tajia kupa guli ya ticket so kile kwa ticket yu mchalo yu ina kusomende wa bana yuganda we together so abana wa soko doko kuchu mtu wala mtu ole tuja kwenye tuko miau umbili guo mkuru kali nze wa swimani mbili yu kwa mtu kubeli.